Tuliko your lifestyle. Amanya nze wa Emmanuel. Mwere tu gobe like Facebook. Mkulo mwere wa amanya nukwanga mo like inga page yangu. You're doing a very good job. Mbagela nyo nukusinga chemuloza. What were weekend? Echifana chale chitrending enyo. Echifana nesho chava de. Chomu chala. Iron Lady wa Fomurungi. General Ruth Acheng, Minister of Health. Oyomzala kulembede mkuluana. Olutawala COVID-19 mkwanga wano. Yendo za minister sinzo kolo urunji munsiyo na wali umulagwe mmanyi fego tumanyi omchalo webambi mchala General Ruth Acheng yana bitu wako mu weekend nga alimu Lira district jewaita Aromo county akafani waka mu kubanga social distancing ye mremye nga alina wagizibe na abantu akafani ka trending a social media yon nane wavu mu mchala ndiba nange watukubiliza okubeera mu social distancing gwego biremye kitufu tukiriziganya na muhe mchala yakoze ensobi ekyokubanga maybe mu mbeera mwe yabadde social distancing yaga kitufu wale nebigana muko kyekyo just today abana bifuza benyoro olunavona ekirozo kye ne bagamba ati ate government yagana campaign iyo no mchala wamukiriza okola campaign mu kitundu mwali ebigambo nebinyoka first and foremost tuliomu omzungu yagamba man it's where he works. Ekyo mukimanya basoma oluzungu. Njogala kwoleza mukyala nti ate ekyo yakoze of course kyade kibi it was a weakness. Naye si a weakness komina okusinzira omukomerera totuka ku ekyo okitegeera. Omukazi byakoze bingi tetusobola mukomerera lwa nsonga yaki. Ekirungi yafuddeyo naye neyeyogerako neyewozaako ne gavumenti neyeetonda. Omukyala ono okusinzira ku kye yadde agamba. Yagamba yabadde agenze mu Aromo. Sabuka county mu Lira district okutongoza engaba ya mask. Jukira government ya tongoza ogaba mask na government ya government ya hagaba mask milioni zimukaga mu gwanga lyonna era zijja ona wole jja kutukako ni wangu wade proses genze mbola ya wada genze district mwazaliwa okulabi kati ya tongoza cho gaba mask okutegera okusa kubaluwa mchala jenuta chenji ya wante ya government it was uncontrollable abantu omugwano gwaso sobunji ne bangata kyasula kubakomako chovela kufana ni kara biseo na yena agama tinga ye omulwanyi namige akulembedde otolo okulwanyisa COVID-19 amanyama teka ni guidelines ezetagisa so tayinza kubisa agira mbi ne bintu so abade bamuvuma banna it was a weakness yaze necho mchileke temuchisa onyo mchite byakoze byebinji temuiza kuda kusonga ya runa kulumne mtani kokwa nga mtu fukire kisibo lokuwa mune mamla byoko nga tayambade mask we all believe yakoze tcham neto chaze echo mchite mu sparing for that case ono mchia sagala mwera bila agenda kuja kuba MP oba Lira municipality ndo zinja kwa Lira district oba wa umane mpicho na kwa najira and she deserves a vote abe Lira mama mumuwe kopango kopie aliyo mabe secho ya viva jamua akarulu abe Lira mumuwe abachala angaba na mjitaga mu government yochitegele mumuwe ni wankubade mwina hulu polze na kuzemula mamu but she has done her work okwekitegeera yetonze tukyawe de that should not be a point yokwesibako nti atesimanya minister achenge mwamulabi talina mask so what yadda jambadde kyaze yabanyonyedde weakness yabaddewo okwekitegeera ekyo tukkiriziganye n'emyezi endi omukyala awalidde eggwanga temuli awo muwoza pipiki mutugjeeko nze wasemanyire.